Abekitongole ekiwoza omusolo mu ggwanga ekya Uganda Revenue Authority nga bakulembeddwa mu Julius Lukwasibwe bakutte omuvubuka onda Patrick Entinda oluvannyuma lw'okumusanga ne box za bisikwiti eziwera 7 nga mukukusa asobole okwewala okusasula omusolo. Emotoka UAP 139A, emotoka role ebadde twala ebintu biscuits egamba ngu ebitwala Congo ate ne babireeta wano omuntinda ne babijjamu ate baagala kubitunda wano. Lukwasibwe ategeeza nti bisikwiti ono yajjibwa mu ggwanga lya Sri Lanka nga alina kutwalibwa Congo nga bamuyise ekatuna kyokka kibeewunsiza okufuna amawulire tebamutikkulira ntinda mu Kampala. Agambye nti yenna abalirirwamu omusolo gwa bukadde 10 ng'abantu nga bano bafiiriza gavumenti. Kumi obwa Uganda shillings. Onda asangiddwa ng'asibiddwa emiguwa agambye naye bisikwiti waliwo yamuwadde okumuleeta okumutunda ng'ebyomusolo tabimanyiiko. They're not mine. I was sent. Yes, that gun offloaded that I didn't know here. Zendese ulesi bintu. Zemvuga moro peyo. Kuddamuko. Kuddamuko. Nze bangami mbireete. Nze bagenze okubajja kempapula. Nga ibasoma ku mpapula nga kuliko bigenda banize mbadde simanje ebiraga. Twagala kugamba aba transporter abalina ebirole byabwe babikozesa business bewale kukozesibwa ate emotoka zaabwe niziyingira mu bizibu. Abadde abitwara tujja kumugora omusango gwa smuggling and diversion. Abadde abitise emotoka n'emotoka tujja nayo kujugura omusango. Bisikwiti atikiddwa ku motoka n'atwalibwa nga ne Honda naye atwalidwa ku polisi. Obedi Lutale yakusakidde guli lino ku Bukedde TV1.